gano okuli Nicholas Balo ndowoza munanga zino hampazi zigenda sokera kumwe kubanga nsubira kubanga manyi programs nolwecho nawe tuddawe wetanira kubanga ate munange BBS oje kumirako Jerry Sparks ndabako Mouth Tank ndabako nabantu abalabanje Steven Adriano nabalabanje ababera konga goli ku Facebook ogamba a nze nchikwata live either mbadde mvuga oba munange Go TV yange no eri waka na ewe ntukira yo budde buba bugenze nogenda ku simu ku Facebook noso kubanga totu kwa saganya. Tumila ko timu tashabi. Wabula ate timu Momo. Momo ya Gambia mbeba za Kensu son. Tegeza Momo 19 baby. Omugole over the weekend tuwari de mikolo. Nangwa dena wade mulu wade wade. Nenga bambie mikolo ja Momo jianyumie. Bachiala. Yabade kunikaye natu wabule tugambe. Yange yedako. Yange yedako. Munange Momo inspired mene. Olunaku olua weekend. Obalu ito olua zabade na kuzomwezi kumina muenda. Mwana mwala Momo. Basobodde okubanga bamututwala ko ini PC bamutute omwami Dax Kartel yavuddeyo nasobola okubanga ate bakyala ko wali ku muzikiti Momo munange nayambala bulungi nga anyumye nga ekitiibwa kiri wali amatiribo na tuwalide mmere tuwanyumye twalabyeyo Florence Florence ne Diana ne tulaba buli serebu yasituse ne yetuukira ne tulaba ko kezi buli sita yabadde wali tewerabira nti Dax Kartel munange yagambye bambi omukyala ono anjagadde nnyo okumusiima nkikole ntya yasazeewo akole emikolo gino sijja kuba nga mbyogerako ebirungi byeyogerera nawe kolabe omukolo gwa Momorito ne Dax Kartel gwatambudde kutya abaana beera sela bugwe katubirabe anyway Gracias.
Muriro, mukolo,